You have to fight nnamba. So Sheebah nnamba emu. Hey. Wakinzukiza n'olutalo lwa Sheebah ne Cindy. Ne baba. Baagala okwebaza omukulu Jeff webale luno lutaluleeta. Kubanga twali tugenda kuno okufuna battle ya Bebe Cool ne Good Life. Naye ate wane mbadde nina akamala ogamba Sheebah nnamba emu ate n'ogamba Sheebah ne Cindy. Nenzijukira. Cindy olaba Cindy muyimbi. Ne kati ayina waali. Bayina waali. Waliwo omuntu kati ng'ali nnambaleesi. Bali nnambaleesi the likes of Juliana abo tebalina nnamba balina we bali. Kati tuli kubaana abali mu muziki ogwa buli lunaku nga buli mwezi alina okukuba oluyimba buli mwaka abayo n'oluyimba abali mu active business. Sheebah yakutte flag eyo. Yeah, we agree. Kati era Sheebah yalinako ko battle ne Cindy negaana okugguka nga tulabika tuyinza okuswayira gye tunaagenda yonna. Tugamba katugiwummuze tugireke era ne Cindy n'agivaako kati ali mu kuzaala baana be. Gundi ne yeebulirira Jeff n'agamba katuleke ne baba kyamusombera tune soko tuwe kweno tune alimu n'ekivuko. Show me Cindy baby pande better eno bits baloza byangwaloza muzanyo tuli kuchi I say some we originate some of them I imitate some of them I imitate some we original some of them are copycat some of them are copycat I say some we original some of them I imitate some of them I imitate some we original some of them are copycat some of them are copycat Bangalo was a sobola ola gantonzala wal wacho tintimate ozo chimanyisi wanika sipo wasi zamini me can you copycat sing if you gon' sing my girl respect the ones that came before my girl yeah friends that tell you big lies they tell you that you're better than me Basajja Sheebah ali ayingizamu byaki tubeera mu lutalo nkuvuma n'ebitali bibyo kale oba Cindy asigula abasajja basigule ne Sheebah asigule talina nkumbi esigula naye ekisooka njagala okwebaza Spice Diana ne Sheebah industry ebadde efudde naye Sheebah alabe bwe kirumu omuntu atamanyi kuyimba kuwalampa yali yawalampa Cindy kati naye bamulumbi kale bonna bakute n'obakubaganya emitwe kapa nenze bato gyenjagala bagende ku stage bonna bakolole tubumulemu ate tujja sasula waliwo bato gye twalina nga abasajja bamanyi okuyimba katufune ku bato ey'abakyala abayimbi bakolole tubawa amazzi tubagambe muyimbe ennyimba mujja yimba teri kuwummula nga tutaddeko nekibo naye nga tuvudde ku byaki bato okubeera competition mu bayimbi budde bugenze competition mu bayimbi abasajja yaggwawo lwa nsonga nti abayimbi abayimba ebifaanagana nga abameruka nga baagala okwenkanankana tetukyalina esaze ng'oyogera ku bayimbi abasajja ojja kuyita ku David Lutalo David Lutalo agenda Congo Kenzo agenda Kenya tebalina basisinkanira katusobola kukola batu ya Kenzo na David Lutalo wojja okugattako awo wali waani abo ba Good Life be bali bagezezzaako kwagala okujjayo bali kati omu n'avaawo kanawo Good Life ne bakowe freezingira kati saa zino mu bayimbi abasajja competition yamanyi kugamba nti ono abatolinga eno teriiwo kati mu bakazi gye tulina abantu bayinza okugamba nti osobola okuleta Spice n'omuteeka wano n'oteekawo Sheebah n'oteekawo ani omulala awo Jasmine just oba buliddwa direction naye andibaddewo awo Jasmine amawulire matono Nina Rose be bandibadde mu competition kuba ate actually singa bate entuufu ku Cindy yali yanwaji abo beesobola buli kimu basobola okukyekola kaakati njenjagala okwebaza byonna bizzeewo birina engeri gye byongeddeko mu music okunyuma mujja kudde mu TV ewamwe mugambe nti bano baagala ntalo ne music gyavudde basse battaaba basudde bakafero beewalananga palana yalinga nsinziggu olutalo lwa is it East Coast ne West Coast olwe mu America nalwo gye lwava so music bwatyo bwatambula so kino kina vibe gye kyongeramu by the way ebivulo ebikoleddwa emabegako byonna ebisinga bisaze main share yakola tugunte zaali zisa extras lwaki nti okuleka omuziki abantu tebalina kibaleeta kirala
kyokanga abantu abo ebintu ebyo gundi abantu bagenda mu kivulu kya Bobi Wine kuba bagala kulaga kwa bilioni talina kyasobola tife tuli b'amaanyi abantu bakyalina kintu ky'amaanyi kibavuga tewaliyo extra force etali music so kati kino kyetuliko kano gye true industry gye tulimu ekintu kya Spice mwe kyeyaddaawo n'agenda n'ayita abayimbi bonna bajja ku concert ekyali kibinze nabagamba lwansonga nti waki Bebe Cool abya ne Chameleone mu kifo kimu nga banyumya kuki mwewalane kuba that is money buli bwe mwewala n'abantu mutandiko kabadi ka business mwe munalooza nti mulimu ffe tuli kati twakula ekintu kyabikola sima mukwatagana biki so industry ba yeyongerayo sonze mbadde nsaba tukivuge paka ku battle tugenda kutula abantu baffe tukivuge ku battle tugendeyo tuveewo nga buli omu akkiriza nga twava ku battle ya Bebe Cool ne Good Life nga bakkiriza nti oli papa ngamuwadde ekitiibwa baava bakkiriza ate kati nedde eya Bebe Cool Bobi Wine tetwakkiriza twava era buli tiimu ekyawaga wali lutalo bale nadamu nenda bakantu ako ne Mr. Mosh ngamba man music takyanyuma I know takyanyuma kale tugenda mu bulamu katono tukomewo n'ebyabadde mu Grammys olutambula